owaye Zambali waliwo abemulugunya ku kakiiko akakulangiridde balina kye beemulugunyako. Yo okyogerako ki eky'abantu abemulugunya ku kakiiko akakulangiridde nti bakayinako obuzibu? Njagala okwebaza nnyo obukulembeze bw'ekibiina kyange ekya National Unity Platform wamu n'omukulembeze wange Robert Kyagulanyi Ssentamu okuneesiga okuwanika bendera y'ekitundu eky'ennansana ate n'eyeggwanga Uganda okwenyigira mu lutabaalo luno olw'okukyusa ensi yattu Uganda n'okulaba ng'eddoboozi ly'ennansana liwulirwa mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. Omutendera ogusooka gwe gw'ekibiina okuneesiga tuguyiseeko, kakati omutendera ogwokubiri gwe gw'okusaba abalonzi mu Nansana Municipality nti obuwanguzi bwaffe buno tubulwanirire, nze ndi wamu nammwe era amaanyi gange gali mu mmwe. Okuwangula kwange kuli mu mmwe ab'Nansana Municipality nga tuyimirira era nga tunywera olw'okukyusa ekifaananyi ky'ensi yattu. Manyi nti bingi ebigenda okubaawo n'okusinga ddala mu kaseera kano ak'okunoonya akaluna wali mu kulonda, naye tuyimirire kubanga obuwanguzi buli ku luuyi lwaffe, yekera omutuukirivu bw'akulembera ensi esanyuka. Nolwekyo ekyo tukirwanirire nnyo mu ggombolola zonna ezikola Nansana Municipality, ab'ewange ab'Ennabweru, ab'Egombe, ab'Ebisukuma wamu ne mu Nansana Division. Ekyo ssebo omukulu kwefuukuta nkitunuulidde nnyo, naye abantu baffe balina okumanya nze nzize gye muli, naye okuwangula kwange kuli ku maviivi gammwe, kuli ku beegaabega byammwe. Nga bw'omanyi mutena ng'awanguddwa kizibu nnyo okukkiriza okuwangulwa, kibanga banakuba omupiira, naye akakiiko kaffe bulijjo katulungamya ti mwenna muli balungi, naye kaadi egenda kugenda eri omuntu omu. Ebifo ebimu bibaddemu abantu 10, 15, 10 n'abameka. Nze nali ku vetting ewange Nansana Municipality nga tuli abantu 11 ku vetting, naye abantu 11 mwenna muba balungi, naye nga bw'omanyi wabaawo kwolwasukkulumye ku mulala n'afuna kaadi eyo. Nange ewange ery'11 abatafunye, omu yekka nze nfunye kaadi. Nze nsaba nange bwe twayogera tutunuulire ekigendererwa ekikulu bulijjo kye twogera ekyabuweereza obw'okukyusa ensi yattu Uganda nakyakukkiririza mu mpagi ez'ekibiina kya NUP tutwale eggwanga lino mu maaso. Naye eky'omuntu yenna kwefuukuta bw'oba owanguddwa osooka n'oba ne abamu obutonde bwaffe nti okukkiriza okuwangulwa kiba kizibu nnyo, naye mu mpolampola nze mmanyi wajja kubeerawo obukkakkamu era tutambule nga tugenda mu maaso.